Badi braka awadero ipya magezi ku nsonga za Catherine ni kusasira n'ebindeba akatambi wekali masao edikenzo na ye musajja watu ate kawedde mudda bajjo na ye aleso obujulizi bannange bino byo bitisiza ddala speaker nitamongi na ye mwina masao ngate asinkanye Papa Francis mugamba mtya mwansibye mtya bantu bange rema na makula na ye ayongedde okulumya kansubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasa video na mujimpe like ila ni sababu gwe na atanaba kusubscribinga wano kusuvia news extra nti mkwano subscribinga ilo njigene mu notification bell limesu wangabiyo na bimba ntieka yo wano kusuvia news extra idia jazmini vyo nana yate abikole dekosite GBF suma haboli search kiliniki bando bajanja visadagari ya butonde ilanga bajanja bendwa dezo na ate bakula ne delivery musiyo na jovira olimusomu nagibe yuneba kubire kati wefunire obulamu obujja munage sigenda kuluisa eranga nkutandise nirema na makula mwina masao ngaina akayimba kayimba na ina yebo bajaji bakune ekintu bakizimbiza oluvannyuma lw'okumulaba ngaayimba akayimba munanga ayinza okubanga ayina kiyawulidde mu oluvannyuma lw'okulaba Edikenzo ngate yafunye obwasini ya president advisor ati mbujukira ino omukyala ye minister kati naye buno kwe kusalawo natula mukana akayimba ne banange bantu lwaki muzimbya bino ebintu. I'm a winner. I'll never be a loser. No. Now only winner, yeah. You'll never be a loser. No. Mukyala Dr. Muzasebunya Rema na makula ayongedde okulumya eri munnange bo gibadde mu kugamba mbu alumwa omutwe simanya ate eno senior president advisor ate eno munnange honorable minister yete bimuli abagambi naye agenda kusigala nga shininga paka kugulira bulungi ngati yeyongera yo maso naye era maso wano waliwo ate amuvuze speed bannange omukyala ye temumuweza mwasalawo okumukubira buli side naye nga munnange gwe mukuba yeyongera weyongezi kunyirira obulamu butambulira ddalanga we yabubala kale katulaba ati ono kiki amugamba tusobole okweyongerayo badia n'agaliro ndozo kirabi omusajja n'akulema nokaba musiri muyembe toli ehe wachikakasiza nti wali muyembe kati nyamutolo yafumba ate nyamutolo minister nyamutolo minister kati gochai no gendo yimbe edikezo tachagana kuyimba bamwise je kagadi nagana naga mama mani acha yimbe kagadi nga nyina mukazi wange minister ate minister wabi ne byo bugaga byo mutaka banange bakukuba joka ono sonyo nze sikuina ko buzibu ne nkubulire ekiriwo Rwema walino kugumikiriza no no tusamne kompisa mutfoto kamulo butu tokamula butunda walito nyiga toke msimanyi njala zo simanyi bichi msimanyi ekitibwa kyo simanyi nawo oli muyimbi nga oyagala wefule nti mwino omwenkanonkano ebyo tebikola Uganda walino fukamira walino okunyiga ettooke Rwema walino okwaniriza abagenyi kati nyamutolo buno yakututeka omusajja ate omusajja musanyufu sirabangako kimanyi Kenzo yageze n'ettama yenna alabika bulungi yenna alabi Rema wali okozeza Kenzo nga inaku akoza linganze nga yina yenkana nganze ne kati Kenzo anyirira Kenzo alya bulungi Kenzo alira mu tayo Kenzo alina omukazi wa mpisa banna ate mukazi we minister of minerals ebyobugagga by'omuttaka ebya Uganda byonna oli ye minister munansonyi w'abatiimu Rema awo biyebyo ebiva ate ewa Rema na makula nena yo mukya Rema na makula banange mumulangira bwerere omuntu waddembo okukola kyayagala Rema na makula ya movie nga daneji ali bitambulanga we yabibala naye mama buli kade ne mbeza ku mumwa bwetuli bwetwe yongerayo ewa Bad Braka oba mama Jona munange mwina maso wanonga kyakola ate okusabula reyi pya gambye omuntu atakwagala ne wona mwesibako aira jatu kisera sina chindi akuleko ekyamu sina chindi mbokuta kali ngina kubanga mubatuzaako maso wano nti mvambo fumbo tebakusibirayo ojafuna omusajja akwagala ebyamazima mwateera kumikiriza nga agamba omwesonyi w'abasajja abampi kubanga bye byabwe tebiyitegeerekeka balamusiza nnyo bakulu bannange
zine ensonga buli omu azogerako olulwe. Nyongera okujjukiza mukyala nti tewali kikuuma musajja. Ne bwokera ku makya n'omuzaalira omwana. Omwana takuuma musajja, naffe fenna twafuuka ba single mother tetwali tetukisuubira. So buli single mother gw'olaba eyo mukwano teyeebakibwako mbwa, yeebakirwako mbwa ya musajja. Omusajja waba takwagala, kiki omwesibako paka kufa naye? Like, abawala mupluvinga nyo point yo baba chala. Omusajja nga takwagala muleke. Guno omulembe mwesibye nnyo ku basajja. Omusajja n'akulaga nti yafunyeeyo owakabina, ate gwe n'olaga nti opluvinga point. Mukwano, nze nyongera okubajjukiza nti mukole abawala ab'ennaku zino, nyongera okubajjukiza nti mukole nnyo. Ensonga ya kukola, gwe wenna nga walemererwa, nga buli kimu okigezezaako kiganye, lasti tano kutunda manayo. Ene mala teriiko myaka teriiko, beina w'emyaka nkaaga, ana, ataano, kyenda, osobola okusigala nga otunda manayo. Ofunemu akasente, ate eba yakusala. Naye ne mwesiba ku musajja, ku basajja, abasajja bakyabatta nnyo by the way, ne babasuula mu zitrench ne mu gundi zino eza B sewage. Omusajja agenda okulaba ng'omwesibyeko talina option, nga option gy'alina yakutugumbula, akutuge, akusaleyo obusolo. Mulekeraawo okwesiba ku basajja. Muli bawala balungi. Muwala oyina akabina, oyina hiipu, oyina kariya, kiba kiba kikwesibya ku musajja. Bannanga, ate n'ekirala ekisembayo, bw'oba toli ku bwangu obusajja obumpi mu bwesonyi. Nga toli ku bwangu akasajja akampi kalabe kate. Obusajja obwo si bwangu obumpi. Tebusiima, nze mbuuza Medi. Nze akasajja akampi nakoma kwagala oyo Medi Ssentongo. Bane mulekeraawo okwesiba ku basajja. Maama Jona Badi Braka ye bw'atyo ate munnange naye bw'avuddeyo okwogera ku nsonga za RAP n'omuyimbi Catherine Kusasira, era akomekkereza ng'agamba nti gwe wenna omukyala munnange wandibadde oli mugezi ne weesonyiwa abasajja abampi kubanga munnange bo ebintu byabwe tebitegeereka ne bannaye. Kati Maama Jona ky'ogamba RAP aleke bindeebamba olw'okuba musajja mumpi? Kale wetuli wetweyongerayo ne Speaker Anita Mongi ono nongoluda nalongo bwati omunanga ate onako olwaleero ebifaananyi bisatuletinze ku social media nga biraga nti ono no yabadde Vatican mu Roma ku kitebe ekikulu eky'ekibiina ky'enkola enkatuliki eba katoliki mwe ekyo mba mukitegeera bulungi munnange ng'atutta abalongo ewa Papa. Jjukira nga atanaba kubazaala, nga atanaba nakufuna olubuto, era yagendayo ewa Papa ndowooza munnange n'amugamba, wennaazaala abaana nja kubaleeta ate enyongero okubasinga mu mikono gya Mukama. Era munnange bw'atyo ate yalabikiddwako nga gyali bwe tweyongerayo n'abasajja bo munnange twabavaako, bo baliko basigazza ebyokukola bye baagala nti olaba munnange batiimu Jose Chakala, bo basazeewo okweyambalira nga bye baagala, beesaza obusikaati, beesaza obuntuntu. Naye bannange guno mulembe ki era dda atulaga ludda wa? Kyokka Bayibuli ebyogera nti omuntu yenna ayambala engoye ez'omukazi oba omukazi ayambala engoye ez'omusajja munnange alibonere ezebwa. Kati ndowooza bano bo tebaakikwata, ate ye omulongo babye Saala naye wiiki ate asazeewo ajinge na vibe njerere nga w'omulaba wali okwenyeenyezaamu ate ku kiwato. Gaate amawulire agenda kagaliwo omwami Arosias Matovu onono nga y'omu ku baavaayo ne balambululira oba ne babuulira abantu ku kawuka ka siriimu, era ng'ono omwami alina akawuka ka siriimu bambi yavaayo n'abeera w'amazima n'abuulira fe abantu, era teyakoma okwo n'awandiika n'obutabo n'atandika n'atambula ne mu masomero ne mu bantu ab'enjawulo ng'abagamba ku bulwadde buno ennuma gye bulumamu munnange. Awo omwami ono Arosias Matovu ne naye olunaku olwaleero kano akatambi kafulumye ng'ali mu ddwaliro, kale ng'embeera mbi nnyo nnyini ddala, so tumuteeke mu ssaala. Bwe nkwongerayo ne Lydia Jasmine afaani we munnange amuwadde ennamba ku siteegi, vibe egenze n'eyiikaawo n'ebeera ya tabu nnyo olw'amasanyu amangi Aridia Jasmine ng'akwata namba ng'agiwa Faani. Ne munnange kino Aridia Jasmine kyakoze namwe abayimbi abalala mukirabireko, Faani wo mubaleemu ku magezi, mwagale nawe mulage nti yes onjagala naye nange nkwagala. Nosobola n'omwoyo n'okusiita. Agisa, agisa ana. Agisa ana.
Lydia Jasmine bwati ate munange afaniwe yamusanyusiza n'agamba lwaki nedde lwaki akanamba sikakusonzeka naye maama andabira ku fani oyo ndowooza saawa zino kati simu ye eriko abantu abagikuuma nti munange mulimu ennamba y'omunene mulimu ennamba y'omuyimbi Lydia Jasmine kale wetuliiko saidi ezeyo bwe tweyongerayo ku nsonga za Eddie Kenzo oba senior president advisor munange onono anti Kaduka afuddeyo n'amusekerera n'agamba Eddie Kenzo eyayimba System of Rongoto mbwayinza olowooza nti baamwerabira so kumbe bamutaddemu target kati ye alowooza mbu bamwagala kalira mu kiseera kyekimu ne bajjo mweyina maaso awo nga naye ayongera okukkaatiriza ate ku eno ensonga ya Eddie Kenzo olw'okumuwa ekifo ky'obwa pulezidenti advise era nze muzikirize mbasibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala BF Suma Herbal Research Clinic bajjanjabisa eddagala lya butonde era nga bajjanjaba endwadde zonna ate bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli musomo nange beeyune obakubireko weefunira ate obulamu obujja toddeyo n'olumizi w'ebirwadde ebitategeerekeka wamma nga aba BF Suma weebali omusajja oyinza okuba nga tomalaako omukazi ng'olina infection eza buli kika abaana beera Ekirooto kya President Museveni ekyentiisa bakiyita Kyagulanyi. Kyagulanyi asalisizaako gavumenti ya Uganda obuyambi obutundu 7/10. Oli bw'akubuuza nga Kyagulanyi akoza ki asse ekifaananyi kya Museveni ku international image. Era kati abazungu batwala President Museveni nga dikiteeta bamuteeka mu kibayita red flag. Abazungu balina meeting ankwebyama. Abazungu balina meeting ekwasaganya Kyagulanyi ne Eddie Kenzo. Bamulabanga Kenzo alina abavubuka abato abalina following yayimbira stamina. Kenzo okufuna international shows soko sirike nkuwabwira. Kati mbanda nikokogera bwino ngojireka njogere. Stamina yamuyimba ku Kyagulanyi. Ngayati mbadde nkugamba. Nti Kenzo okufuna international connections. Abazungu bali bagalo tekawo nga Kyagulanyi tanakola ki? Kenzo natya. Era mwena mwena abafa bawuliza BTF mine bya mubijja ku bali yaina following eyabavubuka international committee yagala nyo muntu aina following abola babajjo bale kenza abazungu bali baina projects nyingi baso okola ndi kadimu akola bulungi abakazi bakwagala ne bakusupporting olwekyo obasikire audience ya abakazi kenza akimanyi bulungi nga ndi kubitu atulako naye mu meeting aje yegane nga abazungu bagala muteekawo bifo Kyagulanyi ne bwetufuna omukisa Kyagulanyi najja Najja n'abaana ba ghetto atenga yasoma atenga ina favor atenga naye muyimbi ngani Kenzo abantu balaba ndi Kyagulanyi ne Kenzo webegata baba n'amaki n'amaani era Kenzo meeting ezo yazigaana yagana okwegata ku Kenzo nenga yerabidde nti yalano nyereza ku President Museveni akalolo ng'olimba lwe sitamina lwe lunyonya balimba Kenzo super custom nyagana kuzimbira emboozi eno ofulemu ekyo okuyiga Kenzo kuba system volongoto nga ina busungu lwa super custom yeji yakola yayono ne Museveni namulimbe motoka moche butamanyi ndio kuafira na mutoro ba minister Kenzo yamusabira position yeyo ya meeting Museveni Kenzo yasaba era jeno sale musabe mbani ba ku radio kwendi Kenzo yasaba ebimu ku bibasubiza Kenzo tugenda kwera mchalo wa minister ya appointment ya nyamutoro ya vaguru andi katize obuzo yoga no mtu aine byama Zira gami nze katonda yangu. Bitangatira nze mbo. Anti kakati nze byenjogera ebitu. Abakuba Kenzo nga tayina nyamutoro nga ayina rema. Yaba ali mwado ba minister. It was a deal sealed. Jeno sale musale nakubiriza Kenzo namugamba kola federation ngenda juwagira era juwadde sente naye nga federation kijiri mwemba beka sikuteleza industry kuziza anaza Bobby Wine okujja. Mpuliza biya kukamba soko sidike Bwebao te geranti haba imbi wano basumbu yenyo gavume kwa msoleza Besiji ya sumbo ya kwa party fine Bwebao te geranti haba imbi tetuina Bajita situa kichazi Ntipaji asura kuimbi ya kule edio na ayogera mamato mtuwado gomu Nipa uliza biya ayogera Okusinga mna biya ufuza ina situa kichazi Nipa gamba katatujia kukiriza kudamu kufuna Kyagulanyi mnada Kenzo mwa federation Okuwa mchara wa minister Okuma wa president advisor It's sad bagamba President Museveni ndi Kenzo ye namba 2 ku Kyagulanyi ngaba mainja bo naba mazo kugwa. Nani ya mugamba? Jeno sale musale. Babijjawa.
report jiba reporting ateka tinzembi yoga sagala bram era jana sale musa na akola report ya najiweleza mkuru we na mugamba omwana ntumukala chi gote webuzamu lwachi president Museveni alonda babu chamani sako sirike ngambe tewebu uzamu lwaki president Museveni alonda babu full figure report ziba kore wako leka nkumuli anti ndi ai full figure visele biyali next to chagulanyi mpubiba domo ipanki na kumbata waleta people power tochida ngamu na chogera yali next to chagulanyi full figure kankuli abantu abazimba people power full figure abaji kuhiro mudomo bajo tutuwe panki na angako tuwa kena kone gula masirikali ni bagu baka kufuru figa. Nga tucha alimu people power. Nibi njokira buza naga naga ya liyo. Buza kari faga naga. Furu figa baamu ambako nagena mbala. Kisababa mtu saku kwa polisa maanyi. Kwa waka yakoma wawo nyera. Wetu wasura. Kati njokira mazima. Kati kakata ate njokira mazima. Kati furu figa taliyo. Elacha kule nyatuku mide simu. Tuwa kito nya kampaini za mwana wa guru. Furu figa baamu nitu saku kwa polisa maanyi ya basirikali. Tuwa kana. Ba mtu wamba kule ba mtu wala mubaraki ebintubi ba mtu wala ebi ya mama netatu ebintubi wakati katibade kugamba abantu wata ina kuzanyirako katiba wa president Museveni full figure abade key factor wa people power ni mamu gamba bucha mani yali vice wa Chagulanyi jambadego hati president Museveni alwanyisa Chagulanyi ngoo mtu sota kuna bintubi teleza guanga ba mamu gamba hati kadima mtu yale ma president Museveni yali nubia niri singana hiya mtu wala da babi Chagulanyi singana hiya mtu wala da lewe silubongo ya singana ya mtu wala da ya muzayo mpira mtu ya kugamba ndi kasaba mugamba nti ono ya tegele la Chagulanyi tasoma la kwewa kapaka ngatako zeche katiba mugamba haba imbi bano babaga tenyimba ni wako revolution songs ni wakia ni wakia tutambuza message Bobi Wine akumaze President Museveni simu siru kumanya nti Kenzo te yasoma ndi muwade wa advisor tamu wabu advisor akole bintu ebyo kumucha ya mubana kwa president Museveni na jimaitu mkuli ya banduwa kuchawa mpuliriza hati kuchawa mpakanya mkuli wanga kuchawa kwe kutubukana mpuliriza kati Kenzo nchoke deku radio kuno mumi yake etanu ya gendo kumumu imbi ya singo wavu simu sembe za Kenzo ya inzo kwa replacement ya Bobi Wine kwa Bobi Wine agenda kumambia mfuzi miyake etanu agenda kuli umula buataba president tagenda kudamu kwa president wa nupu constitution kwe gamba kati Kenzo ya ndibadi abantu babili ya banumie ya ndibadi mpuga yandi badde Kenzo oba alieni sikini Kenzo mpuga oba alieni sikini abetwadi sobe kuba replacement ya Chagulanyi kati Museveni abala nagamba mchibaita politics to zanyisa nga president Museveni kati mwabulamu wabo na Museveni mwagale mogani mugezi mo politics kati namanya nti Bobi Wine ekisanja kigenda kugwako kanzite Kenzo kanzite alieni sikini kanzite mpuga mpuga ekya mugobya si milioni bitano kinene nnyo kusinga milioni bitano bana Uganda kibata manyi chichi sija chogera iyi atirwachi nanti boto bongevisa chago bia mpuga kemuli chimanya muli gamba nti Chagulanyi agumide vizibu kakati president Museveni okuwa Kenzo akuwa bwa advisor nga bakuwa milioni zo musanvu chitundu waliku kingdom house ziwa musanvu chitundu na kutila fan base kugambia mazungu bale ba president Museveni nga dikita kati Kenzo wakena mute kakone bani travel ban muzirinde mpuniza kati matoseka professor zejo gira Kenzo mumiaka itandu waka mute kako travel ban Kenzo wakisewe wakude mbani na Uganda Kenzo nasura kufuna Museveni nasura kuwa sede kwa wanga njaka la webu ze muka dime chintu chimu choka ma Kenzo asinga mama mbabazi amanyi iya mama super minister soro mu Kenzo asinga kai hula ni mkula kaba na Uganda kute Kenzo asinga kai hula Kenzo asinga mkezeri ya kategaya Kenzo asinga chidu makuwe ya fudenga muavu chidu makuwe ya yalika antone jeno atinga minister kakati omuntu mpuliriza omuntu ata igira ku Museveni inti user china yugi ya murumbiru wa tambari bimbega vya Museveni bimanyira oba Kenzo asinga omugenzi tamale mirundi asavinze president Museveni kumale miaka kuminena na yetika government ya president Museveni ya fudda akulima mwachi ama imbi temigira kunsubiza haba na mata wali mu government mze msao na maganda silivia elanga ni msao mtendeke atela nangula ni chitongole tibaita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi chikoli dagala elia habo malia 100% natural ina osteoporosis ina rheumatoid arthritis ina ibadi bini mtawani vya joints omugongo afunya accident banani vyo sigenja uwe kabio kitegezo omutima fasitula kitegeza ila oinomu mtutacha jukila vya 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 v
aina bizimias memorelos uno mwana takula bonde mu class banna nguza chakalana edagali kula bonde kubani tuna mukatika kano kubaita prostate relax kana akadagala kayamba abantu okutanga prostate cancer kabayamba okutaa oku aina prostate enlargement bana mulina kansa atani kirisi ali mustede soko benyo ku ngambe oba sistawo oba bratawo oba mukwano mugamba ajja kusangana ku kano kagenda kuta mukuluza kwenye lwali enkwaso zite zimala kamuyamba okuyingiza enkwaso zino ku kyawo bana tuna explore man wabanga ine enkwaso zite zimala alukayamba okuyingiza enkwaso zite afuna kulima tide duration baba tusemisawa amala mangu kano kandida oba in harmful bacterias. Yes.